Mbadde ku booda ensudde ku Shoprite wali waliwo sheere ekyengulu eya Ntebe Road mugimanyi abasinga obungi. Booda ebadde etuuka tusanzeewo drone ebadde ya grey ng'etikkula bantu ekirowoozebwa okuba nti ebajja Entebe. Abantu abasinga obungi abakuba ku Ntebe Road bakimanyi nti emmotoka eziva ku airport okuteekayo abantu oba okudroppinga abantu abagenda ebweru bwe zidda zireeta abantu ku layisi era zitera okubaleeta mu ngeri bw'etyo. Naye bannayuganda nsaba mu bigenda mu maaso tube vigilant ffenna eri obulamu bwaffe n'eri buli kintu. Tulina okuba bakalabakalaba wakati wo n'ensi n'abantu abagirimu. Security esooka oba asooka abaggwa wennyini nannyini yo alimu ekyo. Sigamba nti abava Entebe ne banyama ku sitaali za taxi ennambike nti bakola nsobi kuba ensi yakutetenkanya. Waliwo embeera nti omuntu Entebe baleetera 15 baka kaaga oba wantu wonna naye bw'olinnya eyo esooka okuwetera 3 oba ebennya n'osavinga 2 true. Naye wabitebe tumanyi saawa zino nti ensi ntabangufu tulina emmotoka eziwamba abantu n'ezibuza abantu ziba zidrooni ezo ng'eyo gye ndabye. Endabirwamu ziba tinted nga n'abazirimu tetubamanyi nnyo naye nga wo takisi ennambike zitikka abantu nti baya kikuubo bweti ne bweti nayo zibba abantu n'okuwamba abantu kubaamu. Naye waliwo ebintu ate byetusobola okwebeerera mu ffe ng'abantu. Kituufu nti abo bwe batuusizza drooni etuusizza abantu ne bayita nga babalagaanye naye ssengeyo kubuuza atracing atandikira ku ki? Twagala tusalirako ffenna ku miwendo gy'ebintu kuba gye ntambula olw'obwavu nwe tulimu. Naye osobola okusavinga 12 ayina spending ekinene. Nsaba bannayuganda tube vigilant ku bisinga obungi. Muka teri mu kikubo tetegerekeka naye olw'okuba layisiko ogirinnye osanzemu abalimu tobamanyi naye naawe okoze ki bakututte fine. N'abantu bujja babira mu takisi tuba tetubamanyi era okugenda kwaffe mu takisi n'okutuuka kwaffe tetukulinako bumanyi ffenna naye esobola okukola ki okuwamba era abanja zibannya bawambiddwa takisi ng'ezo. Naye ate kozesa okumanya kwo n'okutegeera kwo naawe weebeereremukwo omanyi mmotoka gye nninnya eno sitole ki si mu bubi nze ndowooza bulowooza nga mukiibi yenze mukiibi Hope Uganda nyaffe ekyano kwe tuli. Mwenna abansabidde n'abanwaniddeko mwebale nnyo mwebale ddala kati mwogera n'omuntu omulamu wadde sinafuna nnyo maanyi naye ndi mulamu nazonze mbasawo ne mubujjanjabi Uganda kituufu tulaki ng'abasawo abamanyi bwe natuuse omusawo omu omumanyi yanzijanjabidde saawes navuddewo ntegedde nga nteredde nga nfunye enjawulo. Bannange abasawo n'obujjanjabi gavumenti etekeyo nnyo omulaka okuteeka abantu abamanyi ebintu mu bifo ebituufu otherwise tusula nnyo bannaffe olw'obutamanyi bw'abasawo naye nga tebe tulina oba kigenderere oba si kigenderere nsaba bambi tuseewo kuba tuseeyo omwoyo ku lw'abantu baffe. Bannayuganda ffenna ffenna abali mu Uganda n'abali ebweru waayo twagala enkyukakyuka era ffenna yetulafubanya nti enkyukakyuka buli lw'ejja bingi bikyuka naawe ofunamu minisita gw'omanyi oba oli awo layini egi ey'obufuzi oba ebyenfuna sometimes manyi okukyukamu neva mu bali nedda mu balala naye bwe tunaakulembeza obukyayi eggwanga tulyonoonye kankiddemu bannayuganda mu nkyukakyuka gye tunoonya bwe tunaakulembeza obukyayi eggwanga tujja kulyonoona. Kyawa omukozi w'ekibi wala n'omukozi w'ekibi towala n'omuntu olw'olulimi lwe towala n'omuntu olw'eggwanga lye towala n'omuntu olw'eddiini ye oba endabika ye mujja kuteesa n'abantu nga mugenda awantu okukola ekintu kwabwe mulowooza nti bebabayigganya
nti abanawanda abo waba nankola abo muteso kusimula saa 2 za kaungezo basa basatu ezekiro neibao akuteme jambia ugaye nditatagundi gontemye nti ye lwacho ntema nange ndi omukwabo boloza ntichi banaga twetabise nyo tuina ibintu tukaya fena fena ngawa munge gwanga ngabitu gata fena wamu omunankolo munawanda omuchogo wa musogo muchi omuchino muchi ni line ya bitu bonya bonya elimu bantu bamu irabo we manyi necha baleta naye tunakulembeza obuchayi kugwanga oba kudini tujja kufuna obuzibu ngoje ka watu nenyewe tumanyi oja kutulo simule mutese mu meeting esimbulo gendo kuchiga kushinja nyabalala bebulo zati bebo omukumwe ngampuka tugeza bugeza abavema gole akole chi control kuchimula ganye ngale iyo omukubbo ninga tamuchimanyi wa mugenda wa mugandi segora gorko za kino muye ndi mulundi ngabujiro kwachi tochimanyi twala nensonga okusinza kuyenda bye waffe Buganda muwaka waka waffe ne leadership yayo binaye mu dini binaye byobufuzi ne mbantu wabulijjo banna Uganda tetumanya ani yani twala no mubi akole ekibi tuve ku mawanga tuve ku madini abantu batwetabika mudda tetumanya ani yani ekuwe ni liyabwe mpanguzi kwekuwa noyo mubi omukozi w'ekibi nti gundi oyo yabba kino gundi oyo yata gundi gundi yasenda gundi naye nga mubyo Baganda bafa Bannarwanda n'abanankole tugeze oba balaalo muyina ebbanja ddene nti abantu bakoze ebivve bingi ebyenge ebyefutwa ebyobukyayi n'ebyobutemu mu kyambalo kyammwe era okukyeyambula yemmwe awamu kumu abatuufu okwegatta naffe abatuufu tukole ebituufu otherwise ekyambalo kyammwe kigubye buli agoba omuntu ku ttaka ana square mile ayambadde ekyambalo ekyo ekyammwe eky'olulimi lwammwe ata abantu awamba abantu atukuba ffena natuyiganya ffena ffena ayambadde ekyambalo ekyo olulimi olwo muyina ebbanja ddene bweze ngenderera abakozi b'ebikyamu si bangi kiriki ntono ejjagala okulaba asenda omuntu kutaka ekayunga nga aina akakwate ku bano famire emu oba ennyumba emu nti olina kasongola era y'omu ku bano w'omu goldi y'omu ku bano ali ku nnyanja era y'omu ku bano kitegeeza nti abantu bamanyi abakozi ebingi naye basimbye emisingi mingi nene nnyo n'ensigo nnyingi nnyo eri ffe n'abantu baffe ku mitendera egy'enjawulo mu by'obufuzi bangi mu linnya lyaffe naye ng'ate ba mu ddiini bangi nnyo ye mukiibi naye nga si yobatize ate nga ya bukulu so bwe tunakulembeza obukyayi eri amawanga eggwanga Uganda tujja lyonoona tujja tuka ekiseera nga tuta ku kyalo kyemu nga temuna tugana agenda kasa nga gemugana kuluma muntu nga wane wamwe maze okwetta because neibawo bulijjo tomanyi kyali so tukulembeza ensonga tuwala n'ensonga tujja kuwangula mukyenda mukaaga omugenzi Semwogerere wa DP yatta omukago ne UPC era mukutambula ensi nga batamala sesiyo gwala nga beegasse n'abantu b'omu central okwejjako embeera gye bali balowooza nti si entuufu ya Museveni tuzze mu maaso tujja tutambula bannabyobufuzi ab'enjawulo abeesigye bajja right now Kyagulanyi yaliwo
ni abantu bengulunga bagamba nti Buganda mwe mutu sibye ko Museveni nefer so tusalawo mwe abantu ba Buganda nabaganda mutu sibye kani Museveni ngana mbagamba nti mwe mwamuleta mukalukanya kazi kabawo time yatuka mwa Museveni ngakosa yutoda taxi yamukolera nnyo nga bayutoda bakubi balungi ba migo kwali mba vita ni banji nnyo n'abalala balowooza nti bali bakuma mirimu gyabwe ne yamukolera omulimu bwe kyaggwa nabavaako mabega kawo Museveni yakulembeza abakyala ngere facha yatuje manju biki nga mu mulwani entalo ze era ne muisa mugeja yitawo simanye obudde ne bujja 2016 yakosa bayimbi tubonga nawe kiki ekyo ne kiyita mu budde buno abantu ba Buganda bewa federe yabwe boda to boda baunda chakulanyi sentamu ni wamulaga nti bakoye katema gabazanyisizo omungi mwa Museveni obujozi eribbo wakabaka bwabwe enzikiza zaabwe ekiwamba taka n'ensonga endala nyinyi nnyo ne bulala emirimu ne sente n'okuta bizinesi zaabo abali voko mu Uganda ne Buganda bwe yamanya ekyo nafuna speaker among ngali mu lubuto olwengulu era eyaddirira Jacob Oulanyah nga wengulu ne by election y'Oulanyah yasikirwa mwana we mutabani we era n'awe bwenkizo mukuyitawo okwo n'akwata akulya judiciary oba wesigedda muzi n'aba nga weeyo engulu n'akwata owa mateeka Robert Mao nabanga avawa mambuka baministers banji ono internal affairs nabalala bazibabawo babengulu mukifaa kyayo okulaga mmwe nti mmwe abengulu kuno mmwe mukulembeddera mmwe ba wadde amaanyi nogezaako okukola ebisanyusewa mmwe kulimbalimba nti abatereereza ensi nga sende zitelezewa mwezi wa Buganda wana. Yitali nisonga nyo kwa sazno. Tulimu Uganda ya wamo. Mwela kulembeza sawa zino. Mkwete chile somu parlamenti. Shideko wana Uganda dembe liyabwe. Okulondo mkulembeza kwa bagala. Mkwa huduwi kinga mwema mbati mbabula. Timwema wadaa manye. Kuba akulira balamuzi ava wamwe abaminisita b'amateeka ava wamwe owa palamenti ava wamwe n'enjoga muze mugiwulira mu palamenti yatula eggulu timu abantu ba Buganda temuwananye abantu b'engulu ekintu ekyo si kitono naye si kitono bagamba kukozesa kuluno mmwe muyiseewo byetaaga nga n'abantu bawadde obukulu okuva wamwe awadde obukulu neta bawadde buyinza tetuyina endowooza ti anatereza ensi eno alina kutereza system ekyo twagala ti simusimu ava engulu afuukewo ebbeeyi ku nsi kasooli ava engulu obulo omuwemba bye byankizo na buli muntu yenna ow'engulu ngaali ku ttaka lye kyetwagala naye ono okubalimbalimba n'obufu muyisewo ekintu ekizibu namwe tujja batunuulira mbagambye tetukulembeza bukyayi tukulembeza ensonga Uganda kino nkyogere nkya n'eggulo tulina nnyo enkola yalinda kigweyo naye nga teyakyewadda n'ekituwa nti afumita mukira Museveni kokola kuchagula nyitukuse bwamukwatako ko omutta
bannaffe aba Kenya baleta etteeka erinabayigiriza enyingiza mu byenfuna naga pulezidenti wabigeza olisayininge bona bavaayo ne basituka luto bamukozesezza buli kimu ng'anakikola. Wano wenkowoolera baganda bange mwenna badda ku social media nomwerumaaluma muganda wange SP wira asimwe oleka guli muto wange kubanza nnina emyaka 43 kuba oli 42 oba oli 43 twesingamu akaawo muganda wange lumbuye era tutambuliramu wewamu wetutambulira bato baffe bawuma ekiseka bano bona ba tiktokers n'abalala mwenna tujja amaaso awantu wonna tupulikinga enjiri mu Uganda yonna era nsa tugatiruka abakulembeze baffe nti wabatera ekiteeso kyonna kino bebbaga lonna yonna mu paliamenti nga liri mwakawaayiro akutujjako eddembe lyaffe eryokulonda omukulembeze gwe twagala alondere mu paliamenti wennyini wetusitukira nga tulina kujja mu paliamenti wadde okuteesebwako bannayuganda bonna basituke tudifeninge eggwanga lyaffe n'obuyinza bwaffe bonnakolanga bulijjo nti linda kigweyo tujja kufumita omukira bwe tunaalinda ebbaga eryo lijje mu paliamenti bayiteeseeko ngaddi ettaka lyetwagala nga linyingiza Museveni liyitaayitawo yagamba NRM yeesalawo bwe najja mu paliamenti bweti osobola ndiisamu olunaku lumu ne liyita bwolusuka ne kwekako akaasa nga limaze okuyita tujja kuba tuyomba nabo abayisiza etteeka eritunyigiriza nga bwe tulwanyisa ni nga teddo liyise wadde oli balifuusa etteeka naye baleeteranga odinyegako bweva ti ne tusituka nga tulina kuyita wadde okujja mu paliamenti tujja kuba tulwanyisa ekyo n'obuyinza bwaffe olw'ensonga batugamba nti paliamenti eronde pulezidenti nga bayirimbika mu nsonga egamba nti paliamenti ekiikirira ffe n'abakiise abaliyo baliyo ku lwaffe naye nga bwe kiba nti bakiikirira ffe era nga baliyo ku lwaffe kitegeeza bye bayisa babiyisa ku lwaffe nga ffe tubatumye kati ffe tubeegaanirewo nga lumu nti bwe muba muyisa ekintu bimuteesa ku lwaffe kati ffe bimuteesazaako tugaanye kati bo bagenda maaso n'etteeka baliyise batuwulire baliyisa ku lwani kwaffe bannanyini tukoze ki bannagana tulina ensonga namwe mulina ensonga mwenna abali eyo nti lwaki waddira MP nondo wa NRM oba wa NUP Lord Mayor nonda Lukwago era kuwulina ensonga lwaki kansala walonda owa DP ate wano kuwabakya nonda wa NUP olina ensonga bwe gulina ku pulezidenti tusobola okuwona MP nga wa NRM ninga pulezidenti wagala mulala kirimu ffe tetukkiriza tutegeerera mbasaba tutambuze enjiri okuva ne leero bannayuganda wekijjira ku oda pepa wonna ne tulabanga mubaga ligera okuyisibwa egetesebwako mwekiri tusituke twekyangire okuba oli kyayagala paliamenti eri bayibo one ebyobufuzi bikyuse nnyo nabagamba nti we are in the state whereby politics versus reality ffe tulimbya ddala bali bali mu politics nabakakasa nembalayirira nga n'omukulembeze mugambiramu politically oba politics bali tesobola bakuba kuba bugwe mulimu gwabwe gwa politics gwe mulimu gwabwe tusobola basinga eno nebo kyebagala bajja kikola mu politics bajja kikola because be bannanyini buyinza be bakwasisa amateeka be balina ssente buli kimu kyebakiina bajja ekyokubiri bangi ba MPs bakimanyi nti kusinga ku bakoze n'ekiri ku reality tebajja kudda lwaki tuludde okwenula nabagabadde nti bannayuganda mujja essuubira mwe bannayabufuzi munnayabufuzi ye asoma n'amala tayagala kubeera MP bwafuna obwa MP obwo kyova agamba nti mwe muganda gaa nti nkeesa lukyanga nkoya mutamiivu
sayo nayo najanga tamina ngani kukuyanga bakulie bwaga mkwa muna ya bufuzi mkwa nguwe mukazi ubo mwana we wetu wa ngeni kwe mutamivu muna ya bufuzi bwata mide ya bufuzi gali kile dikubi ya bufuzi ngagali ichifo aswa nukuta mukazi we ubo mwana we ensemu sasile mwaka lulu aswa uchikola aswa ukuta mkwa nguwe ensemu sasile kwaliti afuna kalulu nukumenye nyumba ya sojimenye so muna ya bufuzi yoyo echo kubiri lwaki tuluddewo abantu bano batwasinga mu parliament aba NUP n'abalala ebintu bino babira nti bifu naye omusala gwabwe gwafunayo ne kibali era kibagala kifaananyi nikeera zijja nti nkomawo mbalaba that's why ngamba nnyo ebiseera ebisinga nti twafuna kyagulanyi twamala nti ye asobola okuweresa ebingi ku lw'eggwanga nima ntabaiza kwele samusara. Just know that. Trust me. Mucho, bama nyinti, bali abaka bitana abiri mwenda. Neba chimanyi, nti president abeiromu. Abeiromu. Elechi ku ground bachimanyi nyo, nti bana Uganda, bana president wabu yani, ichagulanyi. Kati bo okulwana okuva mu kye balina ne kye bafuna kitegeeza nti bawaayo omulimu gwabwe ku luwono bo ne bakibanga ku lw'eggwanga kwa bo bamanyi nti yofuse kugabana era bamanyi nti kyakonyaba kwa pulezidenti ke bo bagamba nti nze mpeyo omulimu gwange gwa mwema pa palamenti ku lwa kyagulanyi so si ku luwo kati kyetuba tuma ffenna gantu ekyanga tukyuse eggwanga tuba tuma okwegoba ku mirimu gyabwe bo ba bakitwala nti tuba tuma okwegoba ku mirimu gyabwe ku lwa kyagulanyi kwa president yabera ki abera omu kwa muga manti nno tulinde parliament tulondere tuwedde aka oba enkola yokayo kecho ku unifying abanna Uganda mukweru anako chakonda president kuba abeta go banyiga nga president aba mubbie nawe bugerero banyiga nawe masaka kwa president abakozi ababiddwa onda parliament mune changa dinti bamubbie nga mune mucheyenga kakalwa parliament kakubie olina kola ki na kuwangula ekyo kubire butu onda wano tugeze nti Kawempe North wa NUP awangunde oba wa NUP bamubbie ne munyiga enguni wafa mubbie seyo dole wabadde mba mugera yo ndo mwechanga we muti musanga ali bakubangoma baveri tyato wafa wangunde temusobola kwekola mulimu wa daka kasabida kwa MP mujja kwacha ngawo nga munyize mu machine saba gobo bamba mu Kawempe North na Kawempe South envayo mazina kachitegeza muwede that's why nabagambye tukulembeze ensonga ze gwanga ebizibu bye gwanga nokutereze gwanga tukulembeze obuchayi tokya muntu walulimirwe tokya muntu wa dini ye wadonda bikayi wadde shibina mwava chawe enkola buna kulembeza obuchayi egonga tujja dionona tujja kwete matema tuline banja fenali akwagalana chechirabo katonda cha wafa abantu okwagalana chokka chechitugata kyekiraga nti Katonda akola mufi wadde ngena n'enjogera ennimi nga ne malayika bw'ayogerera mpulira wadde ntendereza nnyongera nsanyuka nga sirina kwagala byonna mbambise tulina ebbanja ffenna lyakwagalana kyekirabo Katonda kyawaffa abantu okwagalana kyokka kye kitugatta kye kiraga nti Katonda akola mufi wadde ngenda n'embikola ebyewuunyo leero okukkiriza yongerako essuubi osseeko okwagala bannoonyweza ebyo nga naye ekibisingako byonna obukulu bw'oba n'okwagala byonna obimaze tulina ebbanja ffenna lyakwagalana
Chechirabo katonda cha wafabantu. Okwa gala na choka chechitogata. Chechiraga tikatonda akola mufi. Yenago togelela. Echikunyiza. Tetuwa kuchawa. Yenanya mwami msebe ni uchimanyi. Tetukuina kubu chai. Na ye. Tuchawa biyokora. So. Banagula mwena mwena mba kutila. Tuchawengo mkwezi we bibi. Sosi. Gwanga wade. Evi nje bigena mmaso. Yukana tuka haba. Haba zungu mkuje wano. Batu funa mwobu zibu. Uluwensu nga faine bia fe. Tuwaine bia. Ngo mutaine bibie. Na kati government yekalo bilo kukole ngudo mbu. Nga wegamba. Kuba ino tutasura sente. Itakalia fe. Songa mwusezi singe zimu. Itakalia government. Evi nini yutuka anya FRC bichi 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 bichi. It's a world order. Ni world order. Chufola antipabi tusako. Ensiza abazungu. Njafu nyoko za fe. Tuluwa njisa nyensi ya fe. Edemi mikono ya fe. Ngabu ya ino kubela. Ilanga wajija fe waji settinga. Olwenso nga. Abazungu boba atu kalubizwa nyo. Chufola nkola za mkola Museveni za aliko. Nti. Government so ejaka abantu ebyabwe nebye diza esoba controllinga na uzu waba na abami waba na bachala basi system ene jetulimu bakosa sendeza government okwejja ebyugaga mbanzu bale bifuka ebyabwe bino chusa mikono se tebida mu government nebi chusa ki mikono mbazungu obeane uwo nokola paka lwokadiwa ngatuna malayo makago ane uboga mazeyo buka diwa ugena muhomu enyumba zimazi mbubanga mbuli mbuzidi ya government nyede wane wafi ovane nyumba yungo liwa kawo nga buka diwa ukadi ila uwo era buofa ozi wakuchinja chewa mwe nabana mbuna kakenda wasikile mali yo echizibwa nyumba atawa mwusezi mu nti ili homzaba kade chovola bantu wane Uganda omundu wafene buwa afireri ebuna ila familia kunga nezo mulambo kuchijia chabwe. Elache yete denye chintu echo. Neva njina faba wala okudiba. Chino kanchogele wente. Nti umano mwala Muganda bumufunda bote. Chizibu njoku sa umano mwala nga mulungi nga Muganda. Nga mwerele. Haja kubai no. Lubale uwa abwe. Mwazimu kwa jejia uwa kutambuliza ko. Kakati ya tebu wabuzi wabanda bawala. Bafu wabanda mawanga. Bwatuke ishwanya ne chijia afuka ekizibwe eliyo ya mututte obana afuka obisanya eliyo ya mututte na ulikanga adibye bana afuba adibye nebo nalubwa mwafumbiwa muchibi baso okwetegera nawe chikola jajja wabwe natera tanabawe mali yeso wacha te bana afuba singo obunje bavubuka bagenda nyumba nabo bawestana bana banankule tewenda bizibu olwensonga bombo tonde bwabwe they were pastoralists. Umutu ya fang, ba muzika anga ubo ni bagena vayongi la yu. Yata wa inamizi mjibarondo ula. Kuba, ya setingi ya abu nabu. Katife ya fi, ya kuwe ya nachika, ya kungana, ya kunyoela. Katibaru wana nyo wezi zingiri. Gwemuna Uganda wa kujeke takaliyo. Ba kujeke bibiyo, bidirebo. Si government, ne bidirebo, basa kukontrolinga. Chiba kwa chichiri, okola paka luofa. Chuma wakana febabe wabulaya wabijia mwami ni kaze kusama. Habia na umwezi ogu. Wawikisezi. Naduka ya kudayo. Ganti biuzi nyingi. Because nye yama zibu wawangu wada sura mazika mtuwale satu. Nye wada wakoseza. Sende za wandi oziwayo. Kuba. Government wa ujifiliza sende. Kwa chitu wakoseza. Gati mbwa wakakuwande. Mbwa wakulanti biuzi zinzita. Bwe nadeno. Nja sana biuzi koze ichi. Boye settingi ya boye. Nti omuntu baino kukumanga okola. Kasazo nchovana kachizia ino chivaroga ukuleta wane Uganda. Kupaji ya kumagaga wa mwebudile. Chana wade kudile government. Nebudile bo. Basomba controllinga. Chovana nti mumbialo yonajotambula.
bubanka butambula abuola sente baino kuola obenga buli week obenga buli week oyino kubanga uzayo sente zabandi kichije kukipinga ngokola omofa pressure ofe pressure nebo bago bakiri nabagamba danti ekintu kyabaita loan is part of security nti abaganda baluli ne bannayuganda baluli yamanya nga ekyokola leero nenkya n'omwezi okujja ne baleka nga asize ebijanjalo bye amanyi nja kudda bweti nkole kimbikoole nga nemugo yakula dda nga kyova nti bannayuganda baali bazibu nnyo kati batujja eyo batusiza nnyo mumere ya leero era kye bagala tukola ki olw'ensonga tusobola kuyimira ku magulu go noerwanirira because ononya ekyokulya kigenderere okwavuwaza ggwe bw'otyo. That's why zino looni zijja bakuwole sente bakuwa sente banja looni gikuwadde ya mwaka gumu sente siza mwaka next zoza kakuya mukumi na musanvu leero next month kakuya musanvu portion ezokozokaki ojiwa nawe omisinga emyezi esatu basa okuwamba emaaliyo wadde nga looni ya mwaka bano kipinga ono ng'okola ng'okola ng'oli bize ate ng'otya okwekalakaasa because bonekalakaasa balina ekyapa kyo wiiki ejja olina okuwaayo sente z'abandi bagala tukalakaasa lwakubiri sente z'abandi zibulako emitwalo etaano olina kuba bukozi ataa oginoonya kitegeeza tojja kuyinga mbiri okwekalakaasa okwediima baba kulina loan is part of security and to keep you captive in your life kasofula looni oba oteereddwako empingu kyova nti saa zino bijja batuga nti tebajja kuwa looni nga tena looni insurance mbabaloni bwe bali insured bwe nnimirwa insurance esookuyingirawo nedda bagamba looni eyingirawo ng'omaze kufa kikwate bwofa banja bafuba babawamba emmali yaabwe ntilooni gye yafuna eriko insurance bwako insurance lwaki ate bajja nabatwala emmaali y'omufu nti banka emubanja nga insured ebintu byetulimu byonna byaki byakiyaye naye nga tulina ensonga emu ffenna bannayuganda okwetaasa bino n'ebijja obwavu bukyeyongera okunyigibwa kukyeyongera ate bano batutegeera gw'oli muyimbi oli businessman oli politician sente ozaagala emirembe ogyagala n'okukyusa obuyinza okwagala tolina kyoyinza kufuna nga teweereseza kimu omuntu akunyigiriza n'akwavuwaza n'agamba jangu nkuweyo n'odduka n'ogenda ng'oduma mbw akuwe kyonna wonaoba obyagala byonna byonna nga toledde kufiirwako owedde nayagadde nnyo nnyo kyemwakoze ku gravity obutagenda mu bintu obuntu obumu nabagala tusobola obwekolera bana bagala kufuula ebintu ebirinnomo nti uganda eri bulungi bivulu bitambula biki bane save the best for last bannayuganda tuzire ebintu ebimu nze nabakyali bange abakola ebivulu nagaa ntinangiraako no sibiranga kuba nasalawo kukawawayo enkyukakyuka sibiranga tugamba ensi eri bubi tukeera mu bivulu bannayuganda tuyiga okuweresa ebintu ebisinga okuba ebingi kola ononye ekyokulya eno ensi saa zino bweri yandibadde ku stand still yandibadde kiyimiridde buli kimu kiyimiridde naye things are normal kanjozeeza katikiro wange wa buganda Charles Peter Mayiga kulika e Bungereza era webala emirimu gyokola sijagenda yeyo so baganda bange muna social media activist tusemese ekintu ekimu bannayuganda wemulabira nga baleeta etteeka okulijaga eddembe ly'okulonda abakulembeze baffe gwe twagala tetulina kuyiteesaako abo mumamanyi babasuubiza nti bo bannayuganda baagala sente boddayo mubongo olina sente oba omaze nti bonna bagenda bawa sente ezijo basobozesa okudda
era mu mbeera eyo bagakuyisa amateeka nga kizibu nnyo omwavu okwesimbawo mu kalulu nga bo balina ssente bajja zitusaamu tubazzeeyo mu palamenti kabo kyebeesezeewo kati aba bannayuganda abo baagala yakulya na kunywa mujja genda mulina ssente bajja balonda basiru nga tasamusamiza baba tuufu tuli basiru so okuwala bennabenna ebyo tulina okuwaliza ensi tussewo enkola ng'omuntu afuga ta mwezi bwebagamba nti kulonda mu palamenti tusewera embeera nti incumbent president awali mu buyinza ye teyeesimbawo kuba omuntu kasanga ali mu buyinza asobola okumonipulati nga buli kitongole kyonna kyona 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 n'abantu bonna bali mu gavumenti okumulonda so bannayuganda tugiwa tetuvaako eddembe lyaffe okusoma kwazzeemu lugotunulya yenayenana yeeyogeza atambula yenyumiza emboozi nga bwe yeddamu lwabaana ku ssomero nabagamba dda family planning gye batuteekamu yeeyo yongeza ebisale by'amasomero oyongeze maintenance y'omwana abe nga muzibu nnyo okubeezaawo kitegeeza omuzadde ajja kwekomako yekayekayeka mu fuzi zaala abaana omukaaga azaala omwana omu oba babiri kwata basobola kigenderere naye ng'ate abagwira bo bajja buzi mu nsi bwe beesoma bayingira mu nsi eyaffe uganda bajjula bo bazaala naye ffe batereddeyo embeera enzibu etulemesa okuzaala tuleme kuwera nga bo abalala bawera nga batufunza mpola batugwa ku mataka mpola tujja kugwamu mu uganda eno tujja giggwamu naye lwaki ffe tusumagidde bannannyini nsi eno ensi yaffe baganda bange twogera eno ensi yaffe teri mulala jja gitereeza kujjako ffe bano bonna batufuga ekigendera kyabwe kutunyalisa batufurubaleko mbagamba temukulembeza bukyayi tujja kwonona ensi naye adde ekizibu ekiriwo nti akuwola obukyayi kizibu okusasuza okubanja okwagala nti bano bannaffe ate abatwe batufuga nabatambulizibwako ofiisi ez'enkizo n'ebyenfuna by'eggwanga ate bwe batulinako empalana buzi we tulina ogenda ogamba omuntu nti bannange tokulembeza bukyayi tokyawa naye n'omutunulira naye n'omusaasira nga mutuufu ekisa kibula kimuva abantu bano abatufuga bwe batulinako obukyayi tulina kye twabakola bannange nze mbeera ne ntunula sitoori z'ebyafaayo zino nga ziwuliriza ne nsomako nendaba abantu ab'enjawulo ng'abantu baffe baakola nnyo baagala nnyo Museveni ne banne naye obukyayi abujjawa omuntu ajja osi akuba bobiweni ntiyagasa obusasi ng'amwinako engubufuga tijamukoze kyamugalidde mukazi kiki naye nga no kyakulembeza nekyayogerako naye nsonga gyatembeeta nono enyini mwali yakumulwanirira neyiwa baliwo obukyayi obuli awo twabakola ki abantu bano ekintu kye tulimu eri ba MPs n'abakulembeza ab'enjawulo kikositinga okwewaayo n'okwerekereza kyemanyi nti kizibu nnyo erimu okyerekereza n'okiwaayo kiri eri bannayuganda ffe bannannyini nsi okweteerawo embeera eyo gyetubandi yagadde okubeera kuba ensi eno si nnyangu era egenda wennaagala okwogera nange simu yange kuba eri okuko ngisaako eri open ku WhatsApp ne direct call nze mukiibi kwendi mbeegayirira bannange temutemya mutunule enkaliriza nkakaba eri ebigenda mu maaso ku ggwanga eri abakulembeze niri bannabyabufuzi kuba nkizudde nti abakulembeze bawufunye ku bannabyabufuzi wadde nga bonna beedimika mu kintu kyekimu munnabyabufuzi muzibu nnyo omukulembeze wetwetaaga ky
kyagulanya wadde buli kintu bingi byogerwa bajje abasibe bapaledi nze bakkiriza tife kyagulanya kwaki yali kosa bino ebigunda ekyo neno kimuvuga kinene naye kyagulanya temusobola kino ekyo kimukwatirako omuntu okukkiriza nti nze nakola kyo kyagulanya yantuma tekifula kyagulanya mmenyi w'amateeka olina kugera bujulizi ng'amuwa meseji oba ng'amukwasa ekyo kyagamba oba nga ali mu meeting abyogera ku vidiyo nga obujulizi obwsaganya kyagulanyi n'omwana oyo gw'omutaddeko nti yamutuma nga webuli sikera nja kwesirwalizaamu ebyo mwagala kwesirwalizaamu wuyo omenyi w'amateeka yakola bwatinebwati kuba oli yayogedde gw'osibye emyaka ena lwaki nemugenda mukomera nemukaka nejjamiri mukulu naye nakkiriza lwaki mukkirizisa bano lwaki mutaddeyo nnyo omutima n'amaanyi okkirizisa abo temuwonna biseera byammwe bannayuganda tukole ekyetaagisa mbasaba baganda bange mwenna tutambuze obubaka n'omukulembeze nti wabaireteo etteeka nti pulezidenti wakulondebwa mu paalamenti kutuggyako eddembe lyaffe ery'okulonda tetubalinda kubikubaganya ku birowoozo abamu bamanyi bagala biyisa bwe baliyisa netwekyanga tujja kuba tulwanyisa bayisiza tteeka b naye nga ddyo liyisa liba lifuusa etteeka ekyo temutawaana naye bakyogererako bwe bati we tuba tuyimukira nze babuulira banjogedde nnyo nabo budde buziba nze mukibi hope uganda nyaffe ekyano musasukaibinge bannaye musasukaibinge tuwere tutambuze obubaka obw'ensonga esanawulu.